Yes, tugenda maaso ne programu yaffe eno ey'omudaala nga olunaku olwaleero tumanya nsonga ki eziviirako abakyala okufuna obutabanguko, obutafuna bwenkanya era ebizibu ebyo biva ku ki era biweddewo bitya. Nyina omwami abadde alina omuzindalo wano, ssebo nkomyewo ewuwo. Wangi ssebo. Ensonga z'abakyala oziwulidde? Ensonga nziwulidde nnyo ssebo. Temulina buvunaanyizibwa, ki ekibagaana okuweerera abaana school fees? Ah, mukulu Nurdin, amazima gali teri musajja batono kankiyitewo entyo nga ssente ozira n'ogaana okukola ki? Aa, ekyo nkiwaako omwana wo. Abasajja bangi nga ssente azirina tebawerera, ng'azirina bulungi, nga buli bbaala emumanyi, nga buli lufuula ya buli obusolo emumanyi, naye nga tawerera baana. Ensonga ziri ki? Ensonga nze gye nandirowoozezza, abasajja kati ng'abo abamu wava ewaka ng'akyankalanya oluusi n'omukyala we ebiseera ebisinga, ate n'abaana abamu babakyayiramu. Kati wamala okukyayiramu abaana, tayagala naye byetaago eby'abaana bituukiriza asobole okulumya oba omukyala. Awo muwawo magezi ky'omusajja ekikula bwe kityo afunye ebizibu birala, abaana bonna abatwaliddemu. So omusajja ekikula bwe kityo tekyandibadde kya buvunaanyizibwa. Maama waba akunyizizza, ate abaana tobakola ki? Tobagattiramu. Abaana sigala ng'obalabirira bulungi ng'omusajja, obawe ebibeetaaga, obatwale ku ssomero, emmere gigule, emmere gigule. Ng'oba okyankalanye n'omukazi wo, osobola okumuviira naye n'osigala ng'olabirira ki? Abaana. Si kya buvunaanyizibwa kuleka baana bokka oba nobalekera omukazi wa abakazi nga omuteesa omwe yagambye nti akasente kaabwe kava tekasobola kava watono, kava watono, tekasobola kulabirira baana, kabasomese, kabajjanjabe. Mpeera omwami ono omuzindaalo. Sebo, amanya go? Mannya gange nze Mutumba Franka. Essebo. Nze ku nsonga eyo gye mpulidde, z'owulidde nnyingi. Omukyalo oyo buvunaanyizibwa, sooka ku buvunaanyizibwa. Mukulu, mukulu, nkwaniriza nnyo ssebo mukulu Nurdin. Nze ensonga gye mpulidde ey'omukyalo oyo ogamba nti abasajja tudda ssaawa 8, emirimu gino gyawukana. Agambye ku mwami gw'amanyi ng'onnyuka ssaawa 1. Omwami anyuka essaawa 1, Nodda ku 8. Ebintu bino byawukana. Abaami abamu tunyumirwa akapiira ako akabeerayo ekiro, ne ludda oyo atunyumira. Kaakati wenyinyuka, si kirungi omusajja kudda akasaawa 1. Abakazi abo boolaba beeronda. Eh? Beeronda. Olodda ewaka saawa 1, ojja basanga batudde balaba obuzanyo bwabwe obwo bwe mulaga obwo. Obwabukedde madubala. Kati olunaatuuka, ojja sanga oluusi abamu balina eŋŋombo egamba nti nze tekanyumira nga nkalaba omu, naye bajano tukalabe babiri oba basatu. Omusangawo ne Nakigudde ne Nansikombe. Tebasanga batudde bati mu ddiiro, nga bw'omanya ennyumba zaffe zino, kisenge ate lyeddiiro. Kati noonoonya engeri gy'okola ki, wa w'otuula, wa w'oyingira ennyumba ng'ejjudde. Kati mu buli ngeri okwewala obutabanguko obwo okuyingira mu nnyumba, kumalako abantu emirembe. Ogamba owaayi, nange kankube luddo wange. Aha, kambereko ku ludda eddakiika nga 20. Paka saa 8. Aha, aa, singa 8, mukulu. Tuli kuwa saa 8. Ow'essaawa 8. Kati nze kyesijja kulimba, mulimu abamu, nze sijja kulimba, ndi musajja wa booda, naye oyinza okutwala omusaabaze gy'ogenze n'agamba ntwalako ewa ebusega ebusega, n'osanga jam ng'ewaka oddayo saawa meka? 3. Osanga jam, obeera okomawo pikipiki n'efiira ku nozal. Awo ndabawo. Ati n'obeera awe olwogi bamakanika b'ekiro baki bazibu, ogitwala bamakanika, makanika n'akuwambuya. Ng'ate oluusi makanika wo ava Masaka. Aha, kati neweetooloola, newekanga abadde addayo essaawa ennyo oba 3, ozeeyo ku 8, era ojja musanga ng'atudde bw'ati mu ntebe akuyambye aguddewo ng'azimbye. Bw'aba akuyambye. Ajja kuggulawo. N'okomawo ku 6. Aha. Ajja kutuula bw'ati mu ntebe akujulire emmere agikutere ku mmeeza adde mu buliri. Omuwulidde ono byagambye? Simuwulidde. Mbu ng'owunya obuwoowo okuva ova mu galagi. Mukulu Nurdin, ababooda abo buli wabeera avuga, ebiseera ebisinga obungi abakyala abo beekuba obuwoowo. Kati bwe bamweragira bwati akwekunyako bwati olugikuba nti mukinya akaba kakola ki? Akoonako. Akoonako noddakoki owunya omuwawo. Kale ofaanana Nsereko Fred. Bwatyo bw'ayogerera ddala Nsereko Fred. Kaakati Eh. ng'ovudde ku ekyo waliwo omukyalamu gwe nawulidde. Kati mulimu n'abakyala abo abagamba mbu abaami benda, mulimu abakyala Eh. akubuuka ku ssaawa 11 ng'agenda kukola mbu. Kati akubuuka ssaawa 11. Waliwo komediani omu simanyi bamuyita ani Mariachi yagamba mbu olumukoonako ng'agamba naawe leka emmotoka ya Nakati endeka. Eh? Eh. Kaakati ye abeera akusuubira kukola ki? Nga ku 11 awo enkuba etonnya empewo esusse, Eh. omusika asemberero gy'oli. Nakati amuleka. Nakati amuleka abeera akusuubira kukola ki? Eh. Naawe awo ogambira Eh. waayi Nakigudde tannumya kangende wa Nakigudde. Kiwedde. Ensonga ozitegedde. Ensonga oziwulidde. Ensonga nziwulidde naye abaami abo bayaaye. Bakyaki. Omanyi lwaki bayaaye? Agenze n'agamba mbu ajja kugenda ewa Nakigudde. Eh. Tetuganye ogenze ewa Nakiguddewo era oli wa booda. Okumayo abasajja bayaaye. Omusajja gwe nasooka okufumbirwa nali mwana muto. Nkulaba. Omusajja yaŋŋamba agenda mukwano gwe afiiriddwa emmotoka agenda kumukanikirako. Nali mwana muto ng'ebimu sibitegeera naye omutima ne guŋŋamba aa ono ddala zino essaawa akomyewo ali Emmotoka kunaaba. eba efa. Aa emmotoka amasimu gajjira kumukumu. Efa omusajja ali ku Northern. Bannange omwana omuto omwana ne bw'afumbirwa nga Kati yakola muto. atya? Yakola atya? What happened? Ne mmuleka n'anaaba bulungi nnyo n'ayambala ne nteekako jaketi yange. Naawe n'onaaba n'oyambala? N'afuluma ne nfuluma. Aha. Njagala kukakasa ddala kituufu kyaŋŋamba Motoka kyefudde. oba nnimba. Ne nkwata ekkubo ne ŋŋenda n'omusajja oyo agenda ŋŋenda ne mmusanga ku kikubo ekimu kye sigenda kwogera. Yes, naye nze nkitegedde. Ne Kyewamala. mmusanga n'ayambuka nange ne nnyambuka. N'adda ku stage n'alinda nange ne nnyimirirako erudda. Nkulaba. Olwo obusungu Nemmala- bukuluma. Nga ndi mukakkamu sina na busungu. Omutima gugasinga si mmotoka. Kati ne mmulinda mba ndi awo nga boda ereese mukyala. Kabebi. Mwambu akoma eri. Ne nsirika. Eh. Ne mbaleka ne bambukana bulungi nnyo nga nange mbavaako emabega. Sinyega. Ne Nkulaba. baweta bwe baweta n'empeta. Ne babaggulira ne nnyingira nga nabo bayingidde. Ne bamala n'obbalambuza wa we bagenda okusula. Nga wendi. W'oli olaba. Ne bayingira ne nkonkona. Olwo Ne mbatunulako butunuzi. Aha. Ne ntambula ne nzira ewange yajja ngoba. Namugamba ebigambo bibiri, namugamba sagala tuleekaane. Tubeere bantu bakulu. Nga naye wali muto. Nali muto ebiseera ebyo emyaka nga 17. Ne mmugamba nkuzaddemu abaana. Walina omwana omu. Abaana babiri balongo. Eh, Ne mmugamba nkumaze okuva leero. Amangu ago. Ng'amanyi nsaaga ate nga nali muto. Nkulaba. Nga sirina akambuulirira, sijja kudda waka mbu mmuloope kubanga tebamunjagaliza. Ne nsirika. Ne mugamba sigenda genda kukuwaabira waajja mbu nno wankoze kino. Kansirikireyo mu kamooli. Kubanga wankwatirawo. Ajja kukukwata gwe omusajja gwa kukola ekyolifa teweerabidde kati kankwesonyiwe. Nga siyombye. Akantu bwe katyo omusajja Ekyo yali kyali kimala. Omusajja yali agenda yali agambye emmotoka kijja agenda okukanika. Eh? Ate asobola okukubuulira emmotoka Anti gikugambye. abakyala abaami abamu babafuula bika bya mmotoka eno Ah, benzi eno loole. Nze omanyi saagala lugambo. Eh. Nze njagala nnyo olugambo. Anti yali agenze kukanika mmotoka. Toyinayo kayimba kebayita makanika wange. Aa, Ebyo nze byali- munnange emmotoka yansukkako nali sigirabangako. Ensonga zo nzitegedde. Eh, kati n'olwekyo muli balimba nnyo. Ozzeemu. Nnyo. Otandise okuddamu. Nobata lwakuba nze. Kati nabivaako ebyokugamba mbu simanyi nyombera musajja kasita mpa kyendya n'aweerera abaana. Naye waŋŋambye omwami wo N'akola alina byendya. obuvunaanyizibwa at least. Obuvunaanyizibwa buyina era mmwebaza. Nkweyanziza tomwogerako ekigambo. Waliwo omukyala ali emabega awo. Oyo yennyini oyo simoolo. Yimirira. Yimirira simoolo wange. Amannya go nnyabo? Salaamu aleikum. Walaikum salaamu warahmatullah. Ng'onyumye nnyo. Alhamdulillah. Amannya go? Nanteza Hadija. Kati Hadija, ensonga gye tuliko ya butabanguko naddala abakyala ebizibu bye basinga okusanga mu bulamu bwabwe ebibalemesa okufuna essanyu ku mirimu ewaka naddala mu butale. Obyogerako ki gwe nga gwe olinayo by'ogamba nga bino? Nze kyenyinza okugamba, obutabanguko obwo mbulaba ku mizigo okwensula, naye abaami basusse okulimba bakyala baabwe. Batya? Asobola kati nze wendi banninamu obwesigwa, omwami asobola okukubira n'akugamba, Ajati, ninako wendi watono nnyo oba nina akankutte, naye mukazi wange bw'ajja awo nkimanyi alina okukubuuza, naye mugambe nafiiriddwa mukwano gwange. Kati omukazi oyo bw'antuukirira mugamba munnange agambye bw'ati ne bw'ati, naye tuddemu tumukubire. Ate lwaki aba yagambye muddemu? Aba teyagambye kuddamu, naye ntwala obuvunaanyizibwa, saagala sayidi zombi zimenyeke mutima, njagala ono abeere ng'akitutte si bubi n'oli. Kati bwe mumukubira? Bwe tumukubira asobola okutetenkanya n'atandika nafiiriddwa wano ku mulago. Naye omanyi omuntu bw'otamulimba obufumbo tebubaawo. Nze ekyo kinemesezza okufumbirwa. Leka naawe. Omwami ye wali omufunye? Mulina. Sinnafumbirwa, tukyali girlfriend ne boyfriend. Kati omugamba ki? Ani? Bwakugamba okukuwasa? Sinneetegeka.